Omukolo gw'okusunsula abayizi abanaasoma mu siniya esooka omwaka guno gukoleddwa omuwandiisi w'enkalakaliro wa minisitule y'ebyenjigiriza Kate Lamalo asabye abakulu b'amasomero okufaayo okulaba ng'abayizi beewandiisa okufuna nniini ezinaasinziirwako okutuula ebigezo omwaka guno. The learner identification number. This will not only help us in planning and effective or efficient resource allocation, but also it will help us follow the learner across the entire education cycle. Asibye abakulira amasomero okuba benkanya eri abaana abawala n'abalenzi naddala abo abaliko obulemu nga bayise bulungi. Do not turn away learners with disability from your schools. The Ministry of Education and Sports advocates for inclusive education, and there is a fully fledged department of special needs at the ministry to which you can address all your challenges in this regard. Alabudde abasomesa abalina omuze gw'okusomesa mu masomero agasukka mulimu kiviirako emirimu okuzingama. This challenge is attributed to the practice of part-timing in different schools as well as limited supervision by head teachers. Some teachers teach only 1 or 2 days in a week. Therefore, the Ministry of Education and Sports has introduced the Teacher Effectiveness and Learner Achievement (TELA) system to curb the high levels of absenteeism of head teachers and teachers and the poor timetable implementation, which are major factors to low learning outcomes. Enkana amasomero gonna gawanise obubonero kwe gatwalidde abayizi. Obubonero kwe tutwalidde bubadde 7 abalenzi n'abawala. Nga tuwerebbwa abaana 240. Abaana batuwadde okuva ku 4 paka ku 10 babadde balenzi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.